Tutuuse basebo ne banye, ladies and gentlemen. Yes. Abalasange yetuze tuli mukweteekateekera program Buganda gye twasubwa. Tulina okubaako ke tubasuulayo nga tetunnaba kugenda wala. Ekyo bwe kiri. Kituufu ddala kubanga bagamba nti waggumbulizi kaaba nako. Kaawa munywanyi we. Ago mazima ddala. Ate ekyemmongozi we kyanyiza ng'obojja. Tuli Abalasange y'ababiri. Nze Munnabusiro Sava Bosa Musisi. Nange Solomon Kaweso omukindigizi w'oluwayo. Weewaawo. Yonna gye musinziira okutulaba bannaaye. Mwebale. Abagoberera amagezi ge tubawa. Alhamdulillah Mukama yeebale kubanga. Olyo sinogera kagamba alhamdulillah. Olwo bannaffe bagenda mu kisibo. Abagenda ate nno babiri. Bannaffe Abakatuliki tubaagaliza ekisibo ekirungi. Bonna balimu. Bannaffe Abaisiraamu. Nabo bakirimu. Ramadan Karim. Ramadan Karim. Ojja kunjigiriza mpola mpola okugambo. Ngimanyi. Ese abantu lero tubasomese kuki? Mbadde nteesa tubanyengereko ku kigambo kino ekigamba nti ogwakabugu kubanga bakikozesa nnyo. Gundi yeeyimbyemu ogwakabugu. Awo yeeyimbyemu ogwakabugu. Kabugu ye musajja yasooka okukola omuguwa. Kati Kabugu kituufu yali musajja mulanzi wa miguwa. Emiguwa gye yalanganga yagiranga nnyo era yatiikira nnyo ku mulembe gwa Kabaka Dawudi Chwabuka Ajumbe anaamusereka akeera. Kati Kabugu oyo yali mu mbowa wa Kabaka naye nga tateŋŋana na miguwa anti gyatugisa. Weebale nnyo era nga ne bambowa banne wamala okugiranga abawa mukwate tubutuge. Era emiguwa egyo bagiyitanga entemba nga abambowa babeeranga nagyo. Ate olw'okuba nti Kabugu ye yalinga kagiranga nga agijja mu binsambwe. Era mubimanyi nammwe. Era ky'obalaba omuguwa gukolebwa mu binsambwe guyitibwa ogwa Kabugu. Kubanga Kabugu omusajja oyo yatiikirira nnyo mu kugikola. Awo wekyava omuguwa okugukazaako nti nno nga kabya weetuga gwa Kabugu. Iweeyimbyemu ogwa Kabugu. Omuki? Omuguwa. Abamu guyita omugwa. Abamu baguyita omugwa. Namagalo w'ekitundu era ddala. Kale nno ekisoko kyaffe ekyo awo wekyava wekyatandikira muntu wa yeetuze bagamba nti yeeyimbyemu ogwa Kabugu. Kale omugwa basiibule. Era ddala bannange tetujja kukuba nduga butanyuka bannange ebigambo maluma tegagwa mu kamwa. Biringanga nsala bijanjira asala batta mu kyayi ekyeggalwa era biringa miino teggwa mu kibano. Tubaagaliza ekiseera kirungi mubale kutugoberera, mubale kulikinga, kusubscribinga, kufollowinga, commentinga. Mwebale kwagala bye tuweereza Abalasange y'abadde. Zeyamba nkoba Zambogo zeyamba. Zambogo ambatereddawo.